pesa wade wanchawa na yatenchawa ngula mokama agena masu nukubanti ansitula kenza agena mumasu nukubanti alagarema na makula stamina abo agena mumasu nukubanti agenda ngakole bya fayo as long as bileko music wanchawa ngoloza ndisirana mfuka so pasta everyday banja bango banga banjo geranti without their effort asiso bula kubanti mbera o na inga ate angena mumaso no kubanti mbikola bamuita Edrisa Msuza yagenze mumaso no kubanti aleta award yendala bajita Globe Music Award Focus Africa Best International Act Male mpola mpola yanga mukati goleno mwaba demono msajja mune Uganda mulala manyikidwa nga Levixon one time there tukwaniriza kumukutugwa fiyomuganzo kumanyikidwa nga Uganda, Mukamori, Amanyane Dobozi, Bampita Ntambi, Jim Soul, Rich Boy, Maxudi Junior. Nga Uganda Cranes, chagenda mu maaso n'okubanti ebonyaabonyaba na Uganda okubalomya emitwe. N'okubanti obuli awo tetumanyi oba tunayitemu oba tetunayitemu oba tugenda kufuna ekikopo kimwe kya World Cup oba African Cup tukirete mu Uganda. Mu kuyimba, ekisa ky'okuyimba kigenda mu maaso n'okubanti kireeta akamwenyumwenyu ku bannayuganda. Especially ababagira music industry. Abagira abayimbi mpola mpola tugenda tulaba buli bikaseera nti tubaako ne kyetufuna ekyenjawulo era nga music industry yaddenga eyiganyizibwa okufa ensangi zino naye nga ate egenda mu maaso n'okuba nti eteekako akaseko ku matama nga Bechali mkusoka mbili kumine na bili kumine eta nunti Kenzo ye muyimbi eyasoko kubanti aleta biita wadi mu East Africa oba Uganda jetubatu focusinga ko kusinga mpola mpola ye muyimbi yasoko kubanti na bwechitio aleta biita wadi mu Uganda bili kumine eta na bwechitio agenze mumansu nukubanti akole biafaye vila laba agenze nafuna nomination mu award zibaita Globe Music Awards mpola mpola Globe Music Awards focus on Africa eranga yabadde best male international act oba best male globe act mpola mpola Kenzo mukati gwenu yabadde muna abayimbi abenjawulo muli babana bani bona bomanya abetabu okugatane muyimbi mona Uganda muna manyikidwa nga Bad Boy Levixon one time there yes omukuba yimbi ba gospel Bodi ya wabachasize mu East Africa kubanga nzabula sibyo manyi manyi Levixon yeka mpola mpola sono lwecho bagenze mu maso n'okubanti basikupinga nomination mu kubanti bajifuna bwana nti basobode kuwangula naye ate Uganda ya wangu de ngaita musajja mukulu wa bodi ya wamanyikidwa nga Edrisa Msuza Kenzo avude na gamba nti webaze mukama oyo yakusitula eyakujja mu nfuufu yadde nga banja bakulwanyisa okwogezaako okuba nti bakuzaayo gye wava mpola mpola atosobola kudde kubanga mukama katonda yakuwanda keddusu okufuuka owettabu ate atayagala oddeyo gye wali mpolampola kyovaolaba ogenjagenda mu maaso n'okuba nti oswaza abantu bangi ab'enjawulo wetwogerera muganda wange buli kimu kitambula bukwaku ku saidi ya Kenzo yasobola okuba nti agenda mu maaso n'okuba nti awangula awaadi eno emanyikiddwa nga Best Male International Act era nga wetwogerera awaadi yatuse dda egenda kuba nti etuuka Uganda anytime from now mpola mpola Kenzo no yabadde musanyufu ne yeebaza abantu abenjawulo yavuddeyo n'agamba nti thank you team Eddie Kenzo mwebale kuba nti mumbeera w'ebbanga lyonna mwebale kulaga nsi eno nti tusobola faba singa feba namba emu tusobola okuba nti ekintu tukyakivuga paka ku next level mwebale kuba nti muzikiriza muna kuba nti musapotinga ebbanga lyonna era nga team Eddie Kenzo yonna weri nsanyufu yageze mu maaso n'okuba nti oboli awo alaga abantu kikyali suppose okuba nti akola yagenze mu maaso n'okuba nti oboli awo alaga abantu na biki byasobola okuba nti akola Kenzo wafulidde awaadi nga ali mu kusomezebwa okw'enjawulo bangi bagenda mu maaso n'okuba nti bagenda mu maaso n'okuba nti boogera ebintu eby'enjawulo era nga abano aboogera ebintu eby'enjawulo ebimu no aba ebimu biri politika ebimu tebiri politika nga bagamba nti Kenzo simanyi akola ki naye nga ate bw'otunuulira art industry nga bwe bwenyigirizibwa nabisikaddewo Kenzo akyagezaako mu maaso n'okuba nti alwana wano na wali okusigala ku
okusiga ngawe sa Uganda ya fe etiwa ku international market mpola mpola Kenzo bafunida wadieno ngaline bizibe muuba ngo muntu wanono abantu abasimbo mu kibagambe Kenzo no agenda alagarema na makula nti wadde munange wantawa wadde munange tiwanda baunguluza obulamu bwange bwakoma nayenge na mumaso no kuba nti mfuna awatezenja ono kutuka ku bintu ebyenja ulebyetta mirango boloza nenso ula bikola bambi kino manyo TV sawa zino bikola nga toliwo wali baddewo nobera kumpi netu angola fena kubanga twa we used to win together na this is one de kao erange chintu tigena mumaso nokumanti chintagalako bampi tantambi jimso rich boy max sudi junior omkutugulugumo gwa Uganda mukamoli bye bye for now we wale kumanti otambula nange.